Iri ze chano nga tuwa tusako ebyocha wano miganda subscribe atete wela bilo kunyega kade osobola kufuna notification zi rutoka video zi mpya bebecool big size atakoga atageja wetuogerera alina obusungu bungi big size alidobuka kwegamba muntu yena ina na salama asogeno wiki ajja kubanga agwa mumbi za bebecool bebecool ekimunyizize nnyo abadde akyanoonyeza muzeya kalulu kwegamba ngagenda maso nokuba nti akunganya abantu abanyonyola agamba nti muzeya oyo jajja bamulonde akati kigambibwa nti waliwo event yemu egenda okubanga ebeerawo wano mu Uganda abayimbi babiri abavudde mu ggwanga erya Nigeria abagenda okubanga ba performinga wano mu Uganda ati bebecool avuddeyo ku social media na postinga n'agamba nti essaawa yonna ajja kuba alemesa omukolo event eno ogenda maaso era bebecool yeweze n'agamba nti government etuyisaamu amaaso etya bebecool kyaddaaki avuddemu omwasi havudemu neye agambye nti tasobola kiriza ekintu kino genda maso abayimbi wano mu Uganda tebakyayimba tebakyaperforminga abalala abasinga beetaaga sente tebalina sente obwavu bubali bubi olw'ensonga nti gwe babadde bajja ekyokulya gibadde mikolo events shows ibintu ebyenjawulo ebibaddewo nga bikolera abayimbi bano ssente kakati tujjukira nti okuviira ddala mu mwezi ogwokusatu tewabaddewo event yonna oba performance yonna ez'abayimbi ogenda oba abantu bakuŋŋaane nti basoloze kassente babeeko ke bafuna ngate ebbanga lyonna emyezi egiyiseewo gyonna ng'abayimbi bano tebayimba tewali kigenda maaso wano mu ggwanga nga entertainment kakati kiragira ddala nti kubanga okuyisaamu amaaso abayimbi be Uganda tebayimba tewali kintu kikolebwa tebafunamu kwegamba basinga ne kariya zaabwe zaafa ati bebecool avuddeyo n'akakasa n'agamba nti event eno government yaremererwa okusasula abayimbi ne webanga tebaliyiridde olwa COVID-19 kitegerekeka nti omuntu abantu bajja kuba basaasaanya akawuka ako aka virus eyo eya coronavirus kati bebecool avuddeyo ne yeewera n'awagga n'agamba nti omuntu yenayena ali mabega w'ekintu kino ajja kuba ng'amweŋŋanga ajja kuba nga event eno agisuulawo agireka tujjukira nti omuyimbi omu omunigeria eyakatuuka wano mu ggwanga Uganda ye YMRD abadde amaze ebbanga ddene mukono mu Uganda ng'ali mu Uganda yeetegekera event yeetegekera entertainment naye ate bebecool ate mukwano gwe avuddeyo n'agamba tekijja kusoboka tajja kukikiriza ye nga big size bebecool era ayimiridde ng'omusajja ne yeewera n'agamba nti katonda yantonda sijja kikiriza ekintu kino bebecool kyaddaaki olwaleero avuddemu omwasi.